Nasasula ka TV kange mwami katera. Naye katika TV kange ate katikati kachalaga. Ati bangamba msika subscription ebe byokusaka ebisi. Yakaba kagwaka ati. Kaba kagwako bo ino kuzza kusima Brighton. Kati anti era atenze kati sentence lina. Nze sente sizina mwami katera. Era mbadde mbadde eri ewa gonde ewa kijambo. Ne mugamba anti. Kajaliba. Kijambo. Kandi katero oyo yandi banga bambi ayinza okubanga jali ngena mpaka sente nkole ki nkanika TV ezo kwani nali nkola wano TV simfu nze mwami katero nali nkola bulungi nali nkola bulungi nali nkola wano nkola nganzira nenjo zimwe nganzira nenjo munange mumo yangoba yi ka nedda mambo mo tomuyita tomuyita nedda bade njagala mumuyite anti mwami tumanye mwami katero Lwaki nga gobera ki? Nga gobera ki? Kati nze ka nkubuulire. Nze oli omukyala wa wali wammanga. Oli mama plus. Mama plus. Mama plus yajja n'angamba. Naye banange mama nga yambala bulungi engoye azijjawa. Ne mugambe ebikwatako. Nange nenzija ne mugamba nti omukyala wali bakola ki? Bakugeya. Kati ye n'alowooza amunze mbyogera. Nangoba. I'm a bright. Mama, kati chechi kulese. Chuka chechi kulese na bright. Nze dark skatero nza sina chenkwogera ko dark skatero gwayambi abana bange. Nze singa gwe sikubeera o dark skatero nza sentinel zijewe zabirira abana. Kuva ku mwana asoka, kuva ku spicy, Johnny Black, Anita, bonna gwazomba sente. Okitegeera? Nze dark skatero buli kyemba nakyo nkugamba. Ebizibu byange gwabi mala. Owulira naye nze kedakisikatero nze ekinnuma abantu genda nga bakwogerako olina omusanga ngagamba era oyo mwana wayo oyo omwana mutabani wa ssebunya yagira enviiri nze mukyala nze akwogerako nga muwerawo ompulira nze saagala na muntu ogwo akwogerako kati juzi twafiiriddwa waggulu wali eri wa siraji siraji yafiiriddwa omwana anti abadde mulwadde nako siraji Mwana we kye yafudde sida. Abadde n'omwana we mwana we yafu mukubanga kubanga diwe balangirira bundi yero twali ffenna ngate yangamba mwana we ayina omukyala wo mukyala omulala ogwe yaleka mukyala kati omukyala ayina omwana omukulu kati omukyala omwana we omukulu yafudde bulwadde kati owo mukyala yafudde buno obulwadde sirimu Mama Brighton Mama Brighton naye kati omulambo gujja mu ddwaliro babadde tebalina sales jja mulambo mu ddwaliro Mama Brighton, kati tugenda okukolera Mama Brighton. Nabala yenga bakikitana. Nemba muza bagala chinga banonya sente ezijjo mla mu ndwaliyo. Nemba gamba nti wewe bagala sente. Nemba we mitwale ejo ebiri. Bamuzise kosa jjo. Nze nno mtima mulungi. Naba wadde sente naye ranti ababanja. Kati Mama Brighton. Mama Brighton. Bulire kibadde kikulese. Guna obugato bwa momo. Banange omwana. Bwa momo. Omwana ayina obugato obu. Kati muno babugula. Si mama Brighton ni banaye na. Banange bulungi. Bulungi munange. Ate buno bangamba babujja bweru. Ne bangambye omasoko mbulire. Kituufu momo 19 ayina buno obulwadde bwa coronavirus. Hati mbuka. Mama Brighton, Mama Brighton. Na bila kumaulile, nga bagamba, bagende yeweru, nono mwalo na akolo yiku Spaka TV, ne bagende yeweru, ne bale togu. Nekwe bintu obidavida wa, biyo gamba, bagamba, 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 bagamba. Tongambu wali na mwami katero. Edda. Nse Justin Banku wa information. Hey, wakati, na iba gini. Information, edda, jaga la kumanya, bagamba, bagamba, bagamba.
abantu munange babyogera mbogwe ne mumuli balwadde temwagala kwekebeza era nze nabuga nembagamba mwami Katero tayinza kubanga mulwadde mbu era mwami Katero balwadde tebagala kwekebeza nini ngamba mutabani wa Ssebunya aba mulwadde yandibadde yangambye dda naye tekisoboka kubanga Dax Katero mulwadde ne sikimanya owulidde bright Atenno. Ma Brighton, jirigendo kolo chimanyo. Mm. Mburile chukulese, mwemba ansobola. Chikuyambe, mwemba ansobola. Ogi, Anai. Ah, kubanga ti. Goma nyo, gundi yako. Emere ya tose. Emere ya. Government jiegaba. Nina jibu uza kubatenze nina chemanyi, go mburile kulichimu. Nina jibu uza. Chemba dengamba Dax Katero. Mm. I'm not sure if you're not a man. I'm not going to be able to get a little bit of a Ekikopo kiri kyaki? Kyaki ekikopo? Kyaki? Anai Dax Katero, kiringa kubuuza nti papa mu Katoliki. Oyagala kwonooneka. Akati muno naawe, eno jiko, togimanyi? Oyala sukaali? Kino kikopo. Ate kati sukaali bamuteeka mu binika. Mama Brighton. Kola. I'm going to go to the house. Nabo banyweko. Nabo banyweko. Baganda banga abo nabo bakole ki? Banyweko. Kati kola bote.
ono wabaganda bwo bagendo nywako wamu wamu kinalabika kitya kuba bino banga tubajodda kakati budde buno ngo yizo kubanga baddo yambuka wabu majani sirina na majani sirina kati amajani ngo gateke muno nawe tonyiga mukolo kati sinyize sinyize kati je kati teka muno no oba kapite momo ayikoleje Nda kambite mama kuba kati mukambwe ati mukambwe tomuyita oyo mukambwe ati nawe tomuyita kamama katere mbutezi muno kujani kamama nja kati nedda kati kati yajjo mote kamuyite akuteremu kuba yamanyiri yamwe sibimanyizi ne ate bote bompisiza mambo tunate nkoze enti nkoze buzi nkoze bubi nkoze byo Information ni kwa nkuwa deye na ye na na hivifa kuchara kwa na kwa na Information ni yo mumpa de, sigani Na ye Jaja wa ya lomurade ya wona Jaja ya wona Ja wona Ya wona Kati Ya wona jaji Bambe kumaza agocha Kale gengendo kutabuza Sina, sina manda Bambe kumaza agocha Amanda ngeda kugalita Kale soko mpe kumaza agocha Goka, Wallahi bilai, bomba mabomba. Nenda, ambito. Kwa hivyo ya gala mwujiti? Mwujita. Hii ya fumbi ante mwazi. Kwa mwala Facebook, bavuma. Ani woku Facebook? Ani mwala woku Facebook? Ani woku Facebook? Mwala ati, banani, mabraito. Kankubuli. Mabraito. Daxi, olaba huyo mchara huu, John Black ya mundaga kusimu. Mama Brighton, c'est quoi les gens? Je ne sais pas si tu es là. Facebook ou Adimani Dawa? Spicy. Abindaga. Katiba Mundaze, ou Facebook. Yep Bob Fanani, Gakola Wat. Yep Bob Fanani, Katu Yaku Fumba. Oh, y'a Jacob Weapon. Ah, bah, voilà, bah, si Kachi Queen, ah, tu as sauvé la Fumbo. Zenilumana was saying, Gawang. Mchialo, mamu ita Margaret. Margaret ya fumbe toke nevi nyewa. Faka wa sketchkin, zensoro kule teda omwana omuwala. Goya gala, nga mulungi, nga inepesa. Maa, nda kati omwala ye muleke. Omwala ye muleke. Kenja gala okumana, ama Brighton. Ogambi, ogambi nani ya kula Facebook? Spicy ne Johnny Black. Babi nda gabana bange. Ni babi nda nga ye kula watu ku Facebook. Ne ngamba kati ono momo. Bamu leta kufumba. Je ne sais pas si tu es là. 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 Sinzi yagenda yo sinzi yagenda hey ningumi mbavira ngumbera nana akati wogero muntu wagamba anti basi bayange era basi bayange kire sukari ompadde toina yo kondala ma Brighton ma Brighton genda zina ngato zo nazo namuzambala ma Brighton genda imumpeko wana wagenda biyenga tumuni za banda yamba nazo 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 kutuse ziweddeo ma Brighton ge Momo Nita, tamu yita. Momo, Momo, jango la yitu ya mabaito ni sija kubiso vola jango, jango, jango la yimutu. Jango mulavi jango. Sija kubiso vola. Celebrity track.